mu mawulire agava mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo si malungi oluvannyuma lw'okuba nti akabinja ka M23 kaatugumbudde bannansi abali mu 300 n'okusoba wabula nga baakikoze mu nnaku 11 zokka era nga kino kyekyatanudde n'abakulu mu kitongole ky'amawanga amagatte ne bavaayo ne babeera nga bavumirira akabinja kano aka M23 ku butujju n'ebikolwa eby'obutemu bikagenda maaso n'okubeera nga katuusa ku bannansi mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo era ne balabula ne sekulabula yenna eggwanga lyonna oba foreign forces oba amajja amagwira gonna agagenda maaso n'okubeera nga gayambako akabinja kana ka M23 jukira gye buvuddeko tuzzenga tukuwa amawulire era gwazaagoberera okimanyi bulungi nnyo nti eggwanga erya Rwanda nga likulemberwa omukulu amanyiddwa nga Paul Kagame Rutagambwa limanyiddwa okuba nga lyeriri emabega w'akabinja kano aka M23 kakati ekitongole eky'amawanga amagatte kyalabudde ne sekulabula yenna nti abantu ba bulijjo bannalumanya ne basaalumanya abakafiira mu lutalo luno bemusseeko bamala ekitongole kino kizze ne kivumirira ebyo ebizze bikolebwa akabinja kano newankubadde ng'enteeseganya zibaddengawo enteeseganya ezimu zibadde zigenda mu maaso mu ggwanga erya Kata mu kibuga Doha enteeseganya endala zaaliko mu kibuga ekimanyiddwa nga Luwanda mu ggwanga erya Angola enteeseganya endala ne zibeera mu kibuga Washington DC mu ggwanga erya United States of America ng'enteeseganya zino zonna zigezaako okulaba nga bazza emirembe mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo omuntu wa bulijjo n'alumanya ne saalumanya alekeraawo okugenda maaso n'okubeera ng'afiira obwereere kakati no kyategeerekese nti akabinja kano kazzenga kavoola n'okunyoomoola enteeseganya ezo zekabadde nga kateekako emikono endagaano ezo oba okukkiriziganya kwe babadde nga bassaako omukono bo bennyini ate nga bagenda maaso n'okusigala nga bakola ebyo bye bagenda maaso nga agenda maaso nga afiira obwereere mukwanaga kugenda maaso wakati usayidi zombi abaekera mu tweteri kye bakoze bakulwekumbula abantu mu 320 bannansi bannamanya basaalumanya mu DRC embeera eno ereetedde akakiiko b'ekitongole ky'amawanga amagatte okuvaayo bateeke eddoboozi ku nsonga zino ensonga lwaki nkulira amawulire gano agava mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo okuwuliriza weera okubeera ng'omanya lwaki olutalo lwa maaso mu ggwanga erya DRC luvannyuma oba lwata ku muntu yenna awangalira mu Central Africa kati wampuliriza okukkiriza mu kakiiko kamawanga lyonna amawulire gano weeta okuba ng'omanya ne ogenda maaso mu Congo weeta gobeera okumenya nti singa abaekera bana M23 nga buzinga era gavumenti y'eggwanga DRC n'eba ng'ebagobye mu ggwanga eryo nkulayira kulembera eggwanga lya Rwanda General Kaguta Museveni mu mwaka ogw'eri mwezi gwalinga wa 8 Ripoti eyafulumya ku kiro ku mukutu ogwazira yavaayo n'ennyonnyola nnyo n'ekirambika ky'eggwanga erya Uganda biwa eggwanga erya Rwanda byemega akabinja aka M23 n'ekitongole ky'amawanga amagatte kizze ntifulumya ripoti ez'okumu ezinnyonnyola kati singa MD eruzingo luno ne baba nga bagisaanyizaawo oba ne bagigwa mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo n'amawanga abiri kusingira eggwanga erya Rwanda erya Uganda yagambye gavumenti zaago nazo ziyinza okubeera affected oluvannyuma lw'okubeera nti nga Democratic Republic of Congo ekyakubaze mu mirembe ekitongole ky'amawanga amagatte kyaliwo ne kivumirira ekikolwa kino kyokka abadde akamala okuvumirira ekikolwa kino omu ku bakulembeze mu kitongole ky'amawanga the United Nations omukulu ono yavuddeyo n'avumirira wabula yabaddeyo akamala okuvumirira ekikolwa kino kyokka abayeekera bano be bamu aba M23 nga bayambibwako gavumenti y'eggwanga eya Rwanda ate ne bagenda mu maaso n'okubeera nga bakapucalinga oba nga bawamba ebitundu ebiri mu bitundu ebimanyiddwa nga South Kivu ba province emanyiddwa nga South Kivu ekitundu ekyo ngenda kikugamba bakulu bano bazzenga bateeka emikono gyabwe ku nteeseganya ez'enjawulo wabula olw'amaanyi agabaweebwa gavumenti y'eggwanga eya Rwanda ku magye ge yasindika yagasukka mu 4,000 kigambibwa okuba nti bano bagenze maaso n'okuba nga bajeemera endagaano ezo bagenze maaso n'okuba nga baziziimuula ne bagenda maaso n'okuba nga bakyatukola ebikwekweto eby'enjawulo ebikwekweto bino ebivivuddeko era kigenda maaso n'okuba nga ate nkutuusaako gwampuliriza bw'oba tonaba kuba ng'osubscribe nga kikole tubeere nga tutambula ffenna eno gye bayita Red Zone TV ensonga eno mbadde njikutuusaako nga nsinzira ku mukutu gwaffe guli wabula kakati nsazeewo ngireete kuno kubanga eno nsonga nkulu nnyo era nja kukusaba akantu kano kawo obudde oba eggulire obudde olimali olitegeere genda mu comment section ensonga yo gyotegedde osobola okugiteekayo sayi eyo netuba nga tuginnyonnyola wabula nga kyo ekiri mu ggwanga ya Democratic Republic of Congo kiyinza okukutegeeza nti si kirungi eddakiika n'emu abakulu bano aba M23 baziimudde endagaano zonna bo bennyininyini ze bazze nga bassaako omukono
era ekibadde kibali emabega ge magye aga RDF kyetuyita Rwanda Defence Forces ge gabali emabega era ebbanga lyonna ozenga okiwulira nti abayekera bana ba M23 okumana kwe bagenda maaso mugwage DRC bayambibwako Paulo Kagame Lagamu akulebga erya Rwanda kakati mu bikwe okukola abantu 319 basobodde okubeera nga bafa wabula nga bafiiridde mu nnaku 11 mu bikwekwete bikoleddwa mu nnaku 11 eri akabinja aka M23 akagenda maaso n'okubanga katirimbula n'okulinnyirira eddembe ly'obuntu mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo. Kakati ebyo biri bityo omu kubakulira ekitongole ky'amawanga amagatte ono nga Chief Volker Turk ono nno nga UN Chief United Nations Human Rights Chief akulira kitongole ekyamawanga amagatte ekivunanyizibwa ku nsonga z'eddembe ly'obuntu ekituula mu ggwanga erya Switzerland mu kibuga Geneva. Omukulu amayiddwa nga Chief Volker Turk yavuddeyo n'avumirira n'agamba nti ebikolobero bino ebigenda maaso n'okukolebwa mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo bifiiriddeko bannansi 319 abafudde wakati w'ennaku z'omwezi nga 9 omwezi ogw'omusanvu paka ng'ennaku z'omwezi 21 omwezi gwe gumu ogw'omusanvu mu bitundu ebimanyiddwa nga Rushuru Territory mu province emanyiddwa nga North Kivu. Jjukira navayo ne nkunnyonnyola abayekera bano baasooka ne bawamba North Kivu ekibuga Goma bwe batyo bagenda nga basensera ne bakkirira mu kibuga mu province emanyiddwa nga South Kivu ekibuga Bukavu. Kakati babadde nga basinze kuwamba nnyo bibuga bikulu babadde tebannasaasaanira nnyo mu bibuga by'ebbalibbali. Kakati abakulu bano mu kaweefube waabwe batandise okuba nga batambula ne bagenda nga bawamba obutundu obugenze buliraanyeewo obusaawe bw'ennyonyi obutonotono obugenze buwambibwa wabula bino byonna nkugambye nga bikolebwa nga bayambibwa kubanga balina support ey'amagye g'eggwanga erya Rwanda agagambibwa okubeera eyo mu 4,000 agasindikibwa mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo galwanire ku side ey'abayekera ba M23. Kakati wuliriza nti province emanyiddwa nga North Kivu wakati w'ennaku z'omwezi nga 9 n'ennaku z'omwezi nga 21 omwezi ogw'omusanvu mu territory emanyiddwa nga Rushuru abayekera bana ba M23 bakola ebikwekweto eby'omutawaana ennyo era nga mu bikwekweto bino basobola okuttiramu abantu 319 nga kwaba abantu 319 kuliko abakazi 48 kuliko abaana abato 19 wabula nga bano okusingira ddala abakazi n'abaana kigambibwa nti bambi balina faamu ze baali bagenze ne bakampingamu kubanga bali mu sizoni ya kulima nti bagenda ne bava mu bitundu byabwe nga bw'omanyi nti embeera si nnungi nnyo emirembe teri mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo. Kakati abantu ba bulijjo bambi bava mu bitundu gye bawangaalira ne bagenda mu territories ezimu basobole okubeerako emirimu gye bakola era ng'okusinga mulimu gubadde gwa kulima. Kati bano bagenda mu bitundu ebyo ebimanyiddwa nga Rushuru abayekera bana ba M23 ate ne babalumbayo nga bayambibwako gavumenti y'eggwanga eya Rwanda nga bwe nakugambye nti omwaka oguwedde ripooti yafulumira ku mukutu ogwa Al Jazeera neetegeeza nti ne gavumenti y'eggwanga erya Uganda naye eryemu kwezo zi foreign forces eziri mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo eziri emabega w'akabinja ka M23 era nga bakayambako. Kakati tugambe nti amagye ga UPDF amagye ga RDF n'abayekera ba M23 bakolaganidde wamu ne bagenda ne bakola obulumbaganyi ku ggwanga erya Democratic Republic of Congo mu bantu be basse balina ne be basanze mu nnimiro zaabwe nga bambi bagezaako okugenda maaso n'okubanga bali mu season ey'okulima bagenda maaso n'okubanga balima planting season biseera bya kusimba kati babadde bali mu kukakkalabya era nga kigambibwa nti ekitongole ky'amawanga amagatte ekivunaanyizibwa ku ddembe ly'obuntu United Nations Human Rights Office OHCHR baavuddeyo mu bwangu nnyo ne bavumirira ulira omukulu bagambye Chief amanyiddwa nga Turk yagambye bw'ati I am appalled by the attacks on civilians by the M23 and other armed groups in the Eastern Democratic Republic of Congo kawuliriza nnyo kano and other armed groups ogatteko nakalike nakugamba nti mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo wajjudde kye bayita foreign forces amagye amagwira nga mu magye amagwira ago ripooti yafuluma nti n'amagye g'eggwanga erya Uganda gali connected nnyo era nga gakwatagana bulungi nnyo n'abayekera ba M23. Ripooti eyo nakusuubiza okujja ogikusomera gwazaagoberera wabula nga ekitongole eky'amawanga amagatte y'ensonga gye tukyaliko. Kakati ate mu maaso awo ngenda kukulaga ate akatundu ke baawambye kyokka bino byonna nga bigenda mu maaso ng'abayekera bano baasayininga endagaano era omukulu bw'ati bwe yagambye
despite ceasefire that was recently signed in Doha. Nti ng'oggyeko enteeseganya oba endagaano y'okuwummuza okuteeka wansi ebyokulwanyisa ceasefire. Endagaano eno yasayiningibwa abasajja bano tebasaaga, abasajja bano tebeesigika. Endagaano eno baagisayininga mu kibuga Doha. Kyokka mu nteeseganya ezaali mu kibuga Doha mu ggwanga erya Qatar zaali wakati w'omukulu Paul Kagame Rutagambwa akulembera eggwanga erya Rwanda wamu n'abakungu okuva mu gavumenti y'eggwanga erya Democratic Republic of Congo. Kakati abakulu abakulira ekitongole ky'amawanga amagatte bavuddeyo ne bavumirira ekikolwa kino nti kakati endagaano mwazisayininga. Mwasayininga zaaki nga mukimanyi bulungi nnyo nti temugenda kuzituukiriza. Endagaano zino zirina okuba nga ziweebwa ekitiibwa era chief wa kitongole kino ekirwanyizi ky'eddembe mu kitongole ky'amawanga amagatte bw'atyo bwe yavuddeyo n'avumirira era n'ategeeza nti amawanga gonna, gavumenti yonna oba foreign forces zonna ezigenda maaso n'okuba nga ziyambako abayekera ba M23 tugenda kubeera nga tuzikolako. Bano abantu ba bulijjo bannaalumanya ne basaalumanya abaafiiridde mu bino ekyamazima babadde tebagwanidde. Kakati gwampuliriza nkugambye eggwanga erya Rwanda, gavumenti ya Paul Kagame Rutagambwa emanyiddwa nnyo nti erina amagye agasukka mu 4,000 mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo. Kigambibwa nti akabinja ka M23 nga kayambibwako be kayambibwako kakoze obulumbaganyi era mu document oba mu kiwandiiko ekifulumiziddwa ku kitongole ky'amawanga amagatte kino bagamba bwe bati nti ebibinja nga ADF, ebibinja nga Codeco, ebibinja nga Wazalendo byonna biri mu ggwanga eryo ndala mu bitundu bya Ituri. Kakati eyo mu mu province emanyiddwa nga Ituri mu kibuga ekya Bunya amagye g'eggwanga erya Uganda gye gali. Kakati bagamba nti obubinja buno bulina enkolagana gye bukolaganamu etategeerekeka ne bajja ne bakola ebikwekweta ebyenjawulo mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo. N'alumanya ne Saalumanya ne bagenda mu maaso n'okuba nga bafa. Kigambibwa nti ezimu ku nsonga lwaki amawanga gano gayambako abayekera ba M23 nti amawanga gano bwe twogera ku mawanga gano tutegeeza eggwanga erya Uganda wamu n'eggwanga erya Rwanda nti bamanyi okubba ebyobugagga eby'omu ttaka mu ggwanga erya DRC ne baba nga babikukusa ne babitwala ne babitunda ku lukalu lwa Bulaaya wabula nga bayita mu kabinja aka M23. Kakati endagaano yasayiningibwa wakati wa gavumenti ya America ne gavumenti y'eggwanga erya Democratic Republic of Congo ey'ebyobugagga eby'omu ttaka egambibwa okuba nti yegenda okusaanyaawo obubbi bw'ebyobugagga by'omu ttaka obubadde bukolebwa amawanga gano abiri agaliraanye Congo akabadde gagenda maaso n'okufacilitatinga, okufandinga n'okuyambako akabinja ka M23 nga bagenda maaso n'okukola ebikolobero mu Nansi n'alumanya ne Saalumanya bw'atyo n'agenda maaso n'okubeera ng'afiirwa obulamu. Wuliriza bulungi nnyo, bwe twavudde awo nkugambye abantu 319 battiddwa, wabula nga battiddwa mu kaseera akatono ennyo. Mu nnaku 11 zokka akabinja ka M23 kabadde kamaze okubeera nga katugumbula bannansi 311 kyokka tebaakomye okwo ne bagenda mu maaso n'okusensera. Bawambye nga beegassa akabinja kana ka M23 keegasse n'akabinja akalala akamanyiddwa nga twerwaneho. Ekigambo kino bw'okizza mu Luganda kitegeeza twerwaneko. Kati waliwo akabinja bakayita twerwaneho forces. Akabinja kano kayambako era nga nako kagambibwa okuba nti kalina links ez'enjawulo wakati waako ne gavumenti zino ebbiri, either eya Uganda oba ey'eggwanga lya Rwanda. Kakati akabinja kano kalwanidde wamu n'abayekera ba M23 ne bagenda ne babaako ebibuga oba ebitundu territories ze baakapitalizo oba ze bawambye ne bazizza mu mikono gy'abayekera ba M23 mu bitundu ba province emanyiddwa nga South Kivu. Gano amawulire go gabadde ga nkiro ekikesezo olunaku olwaleero nti mu new offenses mu nnumba empya ze bagenze maaso n'okuba nga balonkinga bana ba M23 nga bayambibwako akabinja kali akamanyiddwa nga twirwaneho era nga obubinja buno bwonna bugenze maaso n'okutugumbula omuntu wa bulijjo n'alumanya ne Saalumanya wabula nga kimanyiddwa bulungi nnyo nti buyambibwako gavumenti y'eggwanga eya Rwanda wamu ne foreign forces endala. The M23 rebel movement and its allied Twirwaneho militia have seized the control of 3 strategic localities in South Kivu, marking another significant advance in the insurgency gripping Eastern Democratic Republic of Congo. Nti akabinja ka M23 kayambibwako amagye ga Rwanda, kayambibwako kannaako akalala akamanyiddwa nga Twirwaneho militia oba twerwaneko okizza mu Luganda nti bagenze ne bakola ebikwekweto mu province emanyiddwa nga South Kivu ne bawamba ebitundutundu ebiwerera ddala 3 strategic localities mu province emanyiddwa nga South Kivu. Naye nkugambye bino byonna babikola nga kyokka baateeka omukono
ku ndagaano y'okuzza emirembe n'okuyimiriza. Kyensuubira nti bino binaagenda maaso bwe biti eggwanga erya Amerika, ekitongole ky'amawanga amagatte n'ebirala byonna ebitongole ebivunaanyizibwa ku nsonga y'okukuuma emirembe byandibanga essaawa yonna bijja kuyingirawo olabe nga akabinja ka M23 n'abakayambako bayinza okukifuuwa nga bakizza munda. naye nze nkuwa mawulire nga bwe gajja agava mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo agatali malungi, era ekitongole eky'amawanga amagatte naddala ekivunaanyizibwa ku nsonga z'ebyokwerinda UN Security Council jjukira Congo kwetuula bagambibwa okuba nti essaawa yonna bagenda kutema empenda butero bagenda okutuula bavumirire kino. Kakati wuliriza wano njagala tugendewo mpola gwe ayagala okumanya ebigenda maaso. In a statement issued on Saturday, Twirwaneho announced that Nzibira kino kitundu home to an airfield supplying government troops and allied militias fell to its fighters and M23 forces at around 2:23 a.m. on August 9th. Wuliriza bulungi nnyo. Akabinja kana kamanyidwa nga Twirwaneho kenkugambye gwampuliriza gwabadde agoberera nkakasa ng'oyinza okuba badde tokamanyiiko. Akabinja bakayita Twirwaneho ku lunaku lwa Saturday ekiro ekyakeesezza olunaku lwa Sunday kaafulumizza ekiwandiiko ne kakakasa era ne balangirira nti ekitundu kye bayita Nzibira nga mu kitundu kino mulimu akasaawe k'ennyonyi akabadde kayambako okusapulayinga amagye ga gavumenti y'eggwanga erya Congo n'aba bayambako nga bawazalendo n'abalala babadde balinawo akasaawe k'ennyonyi nga ke bakozesa okulaba nga bambi kabasapulayinga ebyokulwanyisa bagende maaso n'okuba nga bafaafaagana n'amagye abini n'abayeekera ba M23. Kakati kigambibwa nti akasaawe kano oba akatundu ako kaamaze dda okubeera nga kawambibwa era kagenze dda mu mikono egy'abayeekera ba M23 wamu n'akabinja kana kagenda maaso n'okubeera nga kabayambako. Bino nno byonna bikolebwa ng'ekitongole ky'amawanga amagatte kiraba era kyavuddeyo nekivumirira nesekuvumirira yenna. Kati akatundu ke bayita Nzibira ako kamu kakugambye zagenza okubeera ng'essaawa ennaku z'omwezi nga 9 omwezi ogw'omunaana essaawa 8 ez'ekiro bano nno ne bagenda ne balumba ne baba nga basobodde okuwamba akantu ako nga bagamba nti this came less than 24 hours after the capture of Kaniora and Mulamba. Nti bino byagenza okubaawo okuwamba Nzibira nga wakayita essaawa 24 zokka abayeekera bana ba M23 nga bayina state endalo babu territories obulala obubadde bumaze okubeera nga buwambibwa nga mu buno babadde bakamala okuwamba akatundu akamanyidwa nga Kaniora ne bawamba n'akatundu akamanyidwa nga Mulamba ne wayita essaawa 24 zokka ate ne beegattibwako akabinja ka Twirwaneho ne bawamba Nzibira ewali akasaawe k'ennyonyi ke nkugambye akabadde kayambako okufacilitating ebyokulwanyisa eri amagye g'eggwanga erya Democratic Republic of Congo. The group said Congolese Army FARDC Unites and Wazalendo Self-Defense Units and Wazalendo Self-Defense Forces had retreated west towards Shabunda and south towards Uvira in the face of the offense. Oliriza bano nno abakulu n'okwewaana beewaanye nga balangirira nti amagye ag'eggwanga erya Democratic Republic of Congo ne bannaabo ababayambako nga si balala ke kabinja aka Wazalendo abayambako baalabiddwako nga bawanika balitreatinga era ne batambula nga badda mu bitundutundu ebimanyiddwa nga Shabunda n'ekitundu ekimanyiddwa nga Uvira gye bagenze eyo bagende maaso n'okuba nga beekukuma kyokka nga bano bagamba nti newe banaagenda eyo tujja kubalumbayo abayeekera ba M23 nga boogeza amaanyi nti tujja kubalumbayo tugende maaso n'okubeera nga tubakuba wabula ekitongole ky'amawanga amagatte UN Security Council bakyagenda maaso n'okuba nga balondoola ensonga eno era essaawa yonna bandibanga bajja kuvaayo n'ekyo ekinaaba kifulumye bakimanyi bulungi nnyo era bazze bakivumirira bulungi nnyo nti gavumenti y'eggwanga eya Rwanda ng'ekulembera Paul Kagame Rutagambwa balina amagye agasukka mu 10,000 ekyo nja kikuddiramu mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo nti era bavumirira nesekuvumirira yenna ekintu gavumenti y'eggwanga eya Rwanda kyegenda maaso n'okubanga ekola ekyokufacilitating abayeekera bano. Ulira mu statement yabwe bagambye these are not mere points on the map nti buno si butundutundu oba si points ku map gye mulaba, they are symbols of the collapse of a government incapable of protection, negotiation and planning. Abayeekera ba M23 bano nno abasajja bagyewulira bavuddeyo ne bategeeza jjukira nkugambye bali backed up bayeezemu ku foreign forces ezigenda maaso n'okulwanirayo ekyo nja kwongera maaso n'okukikujjukiza. Wulira bwe bagambye buno si bupointi bwe mulaba ku maapu bwe tuwambye buno bubonero obulaga okukolapusinga okugwa oba okulemererwa okwa gavumenti etasobola kukuuma bantu baayo
etasobola kuteesa negotiations, etasobola kupulaninga kulowoleza bantu bekulembera. Abayekera ba M23 nga bwe bategeeza, the latest gains consolidate M23's presence in parts of South Kivu, adding to territory already under its control in North Kivu. Nti wetwogerera bino ebikyasembyeyo kubanga bibeerawo, biragidde ddala nti abayekera ba M23 presence yabo okubeerawo kwabwe mu province emanyiddwa nga South Kivu eyongera kubeera nga y'amaanyi nnyo, era bangera kwenyweza nga territories ze bakawambo eziri mu mikono gyabwe zongedde okuba nga zeegatta ku ziri already ze babadde balina mu bitundu ebimanyiddwa nga North Kivu ewala ekibuga Goma kye baawamba. Kakati nga ne mu South Kivu batandise okubeera nga basenserayo mu nsensera etali ya bulijjo. Kakati njagala okutegeeza nti ekitongole ky'amawanga amagatte ensonga kyagiyingidde mudda, era bagenze mu maaso n'okukola okuvumira n'essekuvumirira yenna ekibiina oba akabinja kano aka M23 n'ebikolobero byako wamu n'abo abakali emabega balabuddwa ne bategeeza nti bino tubiraba era tetusobola kubireka bibere nga bigenda bugenzi mu maaso bwe bityo nga mmoba oliawo we mwandyagadde bibere nga bitambula. Akabinja ka M23 n'akabinja kali katwirwaneho baamaze dda okubeera nga batuukiriza bino bye bagenza mu maaso n'okuba nga balangirira nti balinako n'ebitundu ebirala bye bawambye kyokka ne basuubiza nti aba gavumenti gye baddukidde yonna tuteekwa okubanoonyaayo, tujja kubayigga, tujja kubafuna, tumekinge sure nti gavumenti ey'abanafu abatiitiizi eya Felix Tshisekedi baba bagiwunzika essaawa yonna. Kakati ebyo bye biva mu ggwanga erya DRC byenkutegeeza nti si birungi yadde eddakiika n'emu. Kkiriza nga bulijjo nkutegeeze aba People Power NUP UK chapter bakutegeeza nti balinayo okwekalakaasa era nga kano kalango kanjawulo nnyo nina okukugambanga balinayo okwekalakaasa okugenda mu maaso mu ggwanga erya United Kingdom era mu bitundu bye bagenda okukutegeeza. Bakugamba nti gwe wenna wangaalira eyo wakati w'ennaku z'omwezi nga 2 ku lunaku nga 22 omwezi ogw'omunana 2025 wakati w'ennaku z'omwezi nga 10 wakati w'essaawa 5 ez'okumakya paka ssaawa 10 n'eddakiika 3 People Power National Unity Platform UK chapter bayina demonstration ey'emirembe ku kitebe ekya Uganda ekimanyiddwa nga Uganda High Commission mu kibuga London mu ggwanga erya United Kingdom. Bakutegeeza nti genda wakati wa ssaawa 5 ez'okumakya paka ssaawa 10 n'eddakiika 3 ez'emisana. Awo ensonga ojja kubanga ate ogikwasaganyiza bulungi nnyo. Mukutu gwa Redzone TV weebale kubeera ng'okyagobera yonna gy'osinzira okubanga gy'otulabira gwe wenna amaze okuba ng'osubscribinga oba tonaba kuba ng'osubscribinga kirira wansi awo olaba ekigambo subscribe kikwateko kwata kade aka notification kakuyambako okubeera omu ku abo abasookera ddala okumanya buli tuba tutaddeyo ate n'oba ng'omanyisibwa. Nga sindaba kubanga nva wano nyongera okutegeeza nti ensonga lwaki nkuleetera amawulire agava mu ggwanga erya DRC era nga bwe njikugambye nti ensonga za DRC oba Democratic Republic of Congo zikukakatako okubeera ng'omanya zikukwatako nti singa M23 eruuzinga abayambako M23 bajja kuba nabo baluuzinze ate abayambako M23 officially tumanye eggwanga erya Rwanda wabula okusinza ku reports zetuzze tufuna n'ezo zetuzze tubasomera kiraga nti gavumenti y'eggwanga erya Uganda nayo yandiba nga either eri mabega w'abayekera bana ba M23 directire oba indirectire. Wekumire ku mukutu guno reports ezo ezimu ku ezo